Kati nziza okwebaza webale kuba nange naye Mukama webale kuba nange webale Mukama webale nnyo Mukama webale nnyo munnange webale nnyo Mukama webale okunyamba webale Mukama webale. Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo mugyebaleko gyonna gye mutuusizaako engalo ngezezaako okukwata time naye simanyi kuba ebyokwogera tulina bingi nnyo. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 13 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwa 2021 mwaka gwa 2021. Njagala okwebaza Katonda ate nate atusisinkanyizza nga tukyali balamu. Nebaza Mukama kubanga ayongerera ddala okukola ebikulu n'ebyamaanyi okuyita mu programu eno. Bingi nnyo ebiriwo, bingi nnyo simanyi oba nnaabimalayo naye Mukama mpa ekisa nsobole okubimalayo nga bw'osharinga vidiyo eno. Bingi nnyo simanyi naye kwata w'owandiika pen ne notebook owandiike ekitabo ky'ebikolwa by'abatume essula 5 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'14. Owandiike ekitabo ky'ebikolwa by'abatume again, kino tukisomako nnyo, essula 12 Acts of Apostles chapter 5 from verse 1 up to verse 14. Then Acts chapter 12 from verse 1 up to verse 20. Because some of the last episodes twasoma kuva ku verse 21 eri lwe twasoma kuba balabirizi nga Pawulo abayise. Twali mu Acts from chapter twasoma ku Herode nga malayika amukuba oluyi, twava ku verse 21 tumalayo essuula. Kati tuvudde ku verse 1 ne tujja ku verse 20 olw'embeera eriwo. Bw'omala okuwandiika ebyo ebitabo then mala okuyisaawo ebintu bino wammanga. Waliwo omukyala, waliwo family balina omwana bamuyita Sergo Isaac. Sergo Isaac waliwo omukyala yali amulina oba yali amututte kukola e Uganda. Omwana waabwe n'abula. Baludde ebbanga nga baŋŋamba ku ky'omwana oyo naye nga information nkyagikuŋŋanya nga sinnaba kugiweza. Era still again waliwo benkyayagala okuyogera nabo ntegeere ku nsonga eyo. Mwana mutali myaka 13 naye omukyala yali amututte kukola, omwana n'abulira ddala e Uganda. Mwana bamuyita Sergo Isaac. N'abulira ddala
yali amuyina abagamba simanyi mbuno omwana yagwa eddalu yamutwala simanyi mbuno ebutabika bamugamba tetulina mwana tuleeteranga mwana bagenda ku poliisi ne muna olw'okuba poliisi bali ababuza omwana bagagga balinawo ku ssente okusinga bannannyini mwana poliisi nebata omusango tegutambula tegweyongerayo ababuza omwana beyongera ate kutiisatiisa bannannyini mwana kakati basenguka misana na kiro we babeera nga badduka nga beyongerayo poliisi eri ku sayidi y'omuntu ate yabuza omwana tebereza omwana wakiri bwe bibeera bino ebyobugagga simanyi oli yabba emmotoka its fine simanyi gundi yabba simanyi tv ebyo its okay naye obulamu bw'omwana obulamu bw'omuntu abapoliisi nammwe muli bantu kuba mwakafaananyi ng'omwana we yabuze ate oli agamba simanyi omwana yamukola ki simanyi omwana yamutwala butabika butabika tebamulina ye yagamba mbuno omwana yatabuka omutwe kati ebintu biri awo bibuzaabuza naye ngenda kwongera nga bulijjo ngenda kwongera okwogera ne bannannyini mwana e Uganda kubanga abadde ankubira omulanga yali mu diaspora bambi asiiba akaaba asula akaaba kati information gyampa olw'okuba abeera akaaba waliwo kikyabulamu njagala njogere nabo ku ground bali njagala amanyago wa poliisi tutegere wa poliisi ali mu fayiro eyo yaani n'ennamba zaabwe ngenda zibawa leero leka nsooke nkikomi awo okutandika n'enkya ngenda baleetera ennamba y'omuntu eyabuza omwana mumukubireko bannaaye munyambeko mutuyambeko mumukubire mumubuuze omwana wa munne tuno ennamba ya OSI poliisi ekintu kino tukyongeremu amaanyi mazima ddala munnayuganda abulira atya mu Uganda kale mukazi bannaaye enkya nja kutandikirawo olw'obudde leka nsimbe wakati enkya tujja kutandikirawo omwana amanya ge ye Serugo Isaac Uganda bweto bweri omuntu abula ate ne nannyini mwana kati ali kudduka now bingi nnyo ebiri ewaka waliwo ebintu byesaagala kugenda mu nnyo okujjako nga waliwo ekyetaagisa saga zino eziriwo ez'ababuloga simanyi mbuno Museveni abanoonya bali 20 buli lunaku lisiti egenda ekula simanyi bakulembeddwa simanyi pengepenge ticha Lumbuye by the way mubadde munkubira essimu waliwo omukyala yankubira essimu ng'akaaba ali Boston batugambye Lumbuye bamukutte batugambye Lumbuye omwanange Lumbuye bannange omwanange oyo mwanange bwe simuwuliza naye mbuulira Lumbuye waali Lumbuye Museveni tatandise kati okunoonya Lumbuye tebatandise kati kunoonya Lumbuye bamunoonya dda naye tebajja mukwata ne babuloga abalala bonna babanoonya okitegedde naye mumuleka mbabuulire kino ekintu oba lwaki temuguma oba lwaki omusajja ono yabatiisa ensi yammwe okutuuka ku sseeryo era olwaliro Lumbuye agenda beerayo ticha Lumbuye agenda beerayo mutemufaayo mubwe mulaba si ticha Lumbuye olwaliro ssaawa 2 agenda kubeerayo mukitegedde ticha Lumbuye tebannaba mumukwatako waali ebyo bye bagamba mbu banoonya babuloga eno message egende wa Museveni direct ne banne bonna ne gavumenti yonna okutwaliza wamu Amini yagenda okufa yali alina banoonya tiyabakwata be yakwatako yabakwata lumu yamusalako omutwe baani naye bonna be yali ayagala tiyabamalaayo omu ku bo ye Museveni Amini yamunoonya tiyamukwata Obote yali alina banoonya tiyabakwata bw'obeera mu buyinza sigamba nti buli gw'onoonya omukwata waliwo b'otakwata ate era waliwo ne b'okwata n'otabaako ky'obakola waliwo omusajja ntera nnyo mwogerako yakafa tannaweza mwaka mu ttaka afudde mwaka guwedde tannaweza mwaka mu ttaka bwe guba omunene nnyo aguwezezza gulinga gumu abadde abeerawo olungujja yakwata emmundu nga Obote amaze okuwaŋŋangusa kabaka owulira
nga kabaka nga Obote amaze okuwangangusa kabaka omuvubuka yakwata emundu ebiseera ebyo yali muvubuka ng'eka ewaabwe waliyo emmundu kitaawe ng'alinamu olwo gavumenti abavubuka ne bagibba baali 3 ne bateega Obote awo ku Silver Spring awo ebugoloobi baali bakitegedde nti agenda kukwata ekkubo eri agenda Luzira simanyi mbunna alinayo omukolo ne bamutega ne bamuba amasasi kati Katonda ayamba Obote ng'asindise muki representative abaana olwawulira okugombe ne bamuba amasasi ne bagamba kale tetumukwasiza naye kasitayo message etuuse ne baleeta ba forensic experts ne bagoberera emmundu ne bakebera ebisosonkole ne bagoberera emmundu ne bakola batya omwana ne bamukwata mu Obote wanu omwana ne bamusiba nga muvubuka nayogera nti nabadde njagala kutta Obote kubanga yawangangusa kabaka ne bamuteeka e Luzira Amini n'awamba Amini n'amuta Obote n'akomawo n'amukwata n'amuzaayo afudde ali mu myaka 9 tafudde gye wano bonna bamuyitako Obote yamulekawo nga mulamu si buli gwe banoonya nti bagenda mutta ate si buli gwe banoonya nti bagenda mukwata mulekerawo okutya mwe bannayuganda olunaku lwe mulikkiriza ne mukomyawo ensi yammwe mu mitima kale bw'oba toliiyo Uganda gikomyewo mu mutima gw'otegeere nti no yiyo naye ensi mwagiwaayo ensi ya Museveni munnange sirika bagenda kunoonya batunoonye gwe bakwata bamukwate gwe batta bamutta asigale naye si bonna nti nagenda bakwata tebakulimba ne Museveni bamunoonya bangi bamunoonya juzi yatulaga gundi embaale jo mu campaign yagende yembale n'agamba Amini yali anzitidde wano nze nenyingira mu kisikaawo nenzikira mu kibira kiri kye mulengera wansi bannange bonna be nali nabo babattira wano ye yawona yabwe bamunoonya bamukwata so please si buli gwanoonya nti najja mukwata ate si buli gwakwata nti najja nti nalina kyala n'amukola obulamu buli mu mikono gya Katonda era waliwo omuntu akuuza mwana gwe genda kudda Uganda nja kutambula nve wano nzire ewaka ekyo tebaddamu kibalimba waliwo ebintu bye saagala kuddamu nnyo kubyogerako kubanga bitujja kumulamu ebintu by'okwogera tulina bingi omulimu omukulu gwe tulina okukola wano kwe kusomesa abantu bannayuganda be banaakomyawo ensi yaabwe ne bagitegeera ne bategeera nti nno yaabwe terina nnyiniyo ya buli omu ekyo kye tulina okukola ne bategeera ensi yaabwe bajja kuggyawo ekyo ekigaanye ekiri mu nsi yaabwe bannayuganda ekibaleetera ekyo ensi bagivaako bawulira ensi yaabwe ensi si yaabwe eriko nnyiniyo kati twandibadde nga tujjanga wano okusomesa bantu kiri ekyabatwalibwako kubanga bakibatwalako mpolampola mu bigambo ne batuuka ekiseera nga kibavuddeko kati tulina kikomyawo era mpolampola mu bigambo kiddemu kikomewo nalabye omuntu alina diguli ya psychology ng'agamba mbuno mulowooza munaakola zi conference ezo mukomyewo eggwanga neŋŋamba ono omwana alya mmere ki ewa mirundi balya mmere kingimu omwana wange agenda asome history pistox za eva bakugamba Museveni batulanga mu pistox gundi Nairobi batuuzanga enkiiko enkya n'eggulo kati ye aliko agamba oyo omwana yagambye bw'ati mbadde saagala mwogerako oyo omwana namulese naye mmwe mubindeetera buli muntu ajja bannange omwana agambye bw'ati ate mmwe lwaki mubigoberera bw'aba byayogera bikunyiiza bikulumya omutwe biveeko toddamu kumulaba bwe mumalanga mujja omuntu ajja yenna yenjebuse omwana omuwulidde omwana avumye omwana agambye yagambye mbu ekimujja mu Nuupu tuwemula mbuno aba Nuupu tetulina gyalitulaga tuwemula tetulina mpisa senga Nuupu yali nga ewemula ng'ekyokuwemula kyakulwanyisa kyaffe senga mirundi kitaawo wa NUP ngamba gwe omulenzi Junior senga NUP yali eyagala abawemuzi kitaawo senga wa NUP naye olw'okuba tetwagala abawemuzi kyovula bakitaawo wa NRM waliwo ebintu bino bibiri omusajja yamukubira essimu munnamawulire n'amugamba omukukunavu gyebaleko ssebo kale nawe gyebale waliwo pasita awadde obunabbi agambye nti Museveni mu bulungi ne mubi agenda kuwangula akalulu adde ku bwa pulezidenti era
Bobi Wine tagenda kuba president n'amugamba genda omugambe nti tamale mirundi akugambye nti olinga emmanga tamale mirundi oyo juzi yali ali ne Kasuku ne bamulekanira awo ng'akola program n'avaayo n'ayomba n'agamba naye nedda basajja mwe temujja kutumanyira nti eyi muve ne bamata mwina byakola mugende muteekemu ennyimba muzine senga tamale mirundi senga twali twagala abawemuzi kitawo senga wa NR senga wa NUP ekirala famire yammwe gwe ne kitawo mmwe mujonoonye bw'oba ng'oyogera ku bantu abali decent ng'oyogera ku bantu abali representable b'osobola okugira gwe ne kitawo temuliimu mirundi senior ne mirundi junior temuliimu okitegedde kubanga bino ebintu basagala byogera kubanga naye tulina omulimu munene nnyo ndabye ani Kayo Wisdom agambye NUP muyiga okugaba ku ssente gwe ssenyonyi va mu malala nze ndi mukwano gwa Tamale Junior nze ekimusumbu wankimanyi muyiga okugaba ku ssente kuba NRM egaba ssente basajja mmwe mutambule muve mu NUP mugende bwe muba mwano na ssente NUP ekuŋŋanya emisolo mu mwaka giteekamu ki NUP NUP eziba wezijewa ssenyonyi aziba wazijewa secretariat eziba wezijewa yajja mu NUP ng'ononye ssente please just pack up your bones and go. NRM yayonona ebyobufuzi bye Uganda abantu ekyo kye balowooza oli alowooza bw'anajja n'akwata essimu najja n'ayogerayo byayogedde olwongere ssente zijja gwe genda mu NRM NUP mugireke NUP nabagamba bw'oba oyagala NUP weesibuka genda osome Samwiri ekisooka Samwiri ekisooka essuula 22 okuva ku lunyiriri olusooka awo abaali obubi ne beegatta ku Dawudi kati mwabagala ssente abali mu business please just organize your disorganized bones pack up your bones and go mugende mu NRM mugende mu NRM fe NUP embeera embi ye yatugatta ku Dawudi era gwe omanyi nti tugenda kuyimira tukusondere ku lw'okubanga wasoma psychology genda omusomese Makerere gende Makerere osomese psychology fe tetwagala psychology wo ife ekituluma tukimanyi ekitubonyabonya tukimanyi era kyetulwanyisa kati gwayagala ssente mukwano Wisdom Kaye I love you bambi bwe muba mwagala ssente tubeegayiridde mugende bwe mba temulina byakukola nga mmwe babagamba nti okujja okwogera wano zibeera ssente munoonye anaabawa ssente ndabye Edmizaya naye ng'agira waliwo akagundi akafulumye mbo bannange mwannyinaze full figure Jennifer bannaye nga ntidde nange bantadde ku president banoonya nze nga ntidde mmwe temutumanyiira bw'oba otidde biveeko bw'oba wabika Museveni n'ogamba nti nno yafa nga toyina reference toyina nsonga lwaki wakyogera genda weeweeyo okendeze ku kibonerezo kyo nze Museveni namubikira mu Bayibuli nasoma kyawandiikibwa kiri mu kubikkulirwa waliwo abalamu naye nga baafa gwe ne bw'ono ntwala mu kooti ekisooka mu kooti basooka kukwasa Bayibuli n'olayira ng'ogiyina bwe ngikwata bwe nti sigita nga bambuuza wamubika nti yenze neyogera yafa naye mulamu nga tubikkula Bayibuli anti omulamuzi yaba yagimpadde nga tusoma ekyawandiikibwa nze bwe namulaba bw'atambula mufu kati kukyawa omulamuzi agusale kati mmwe byomutiisatiisa musimanyi bannaye nze mpulira ntidde nze bantaddeko kati gwe genda weeweeyo bw'oba teweewaddeeyo biveeko osirike essimu gijjeeko toddayo kwogera kuba ne byobadde oyogera byonna bya kisiru gwe senga NUP yali eyagala abawemuzi nze leka nkubulira ekibiina ekiyagala abawemuzi NRM Kyagulanyi
His Excellency Kyagulanyi yalonda ba coordinators nama full figure ekifo yadde okufukirira sanitizer wali ku gate emagere ya Kimuma. NRM nemubukira nemugamba jangu tukusasule oba tuwemulire oba tuvumire tukuwe sente. Tamale mirundi sini yani amusinga okuwemula. Oyo mwana yennyini video yonna gye yabadde ayogera nga avuma NUP muvuma mukola ki omumu yavumira amazina akamala bukamaze. Mulinga amahe wabula yagamba ye tavuma. Oyinza okumbuulira nyina nasooka nenkolako lives nga sinagenda mu vacation. Nagenda okuva mu vacation okudda nagenda okudda nenfuna issues ne Facebook account eyo gye nali nyina nenzigulawo endala mu gw'omwenda ogwa 2019. Okuva kolwo nentandika okukola gundi. Genda olabe video zange zonna oba nyina omuntu gwe nali nvumye. Faba NUP abalalu abavuma genda okebere video zange zonna oba ninamu omuntu oba nyina ekigambo kye nali mpisiza mu kamwa nga nvuma omuntu. Era okujjako nga kino kyenzizeemu nga nkuwa reference nti gwe wakyogera. So ekirala ekyokutunoonya tekigenda kutuyigula tama. Banaye ensomeseza wano ekitabo kya Dawudi ne Sawulo. Nkibasomeseza bamugoba bamunoonya naye tebamukwata. Si buli gwe banoonya nti bagenda kukukwata wamma. Mugende mu maaso n'okusomesa abantu bannayuganda bategeere wawe bali wawe balina okulaga. Mukitegedde? Nze nakera ku makya nenkwata essimu yange olw'ebyo ebinnuma nabagambye system NRM byetukola ne Museveni bye bituli recruiting okugenda twebake mu mpuku ne Daudi Samuel ekisoke sura 22. Kati gwe toyina bw'ogamba bagezaako okunyigiriza His Excellency ne Secretariat bave bagambe Ferumbuye tetumumanyi Fegundi tetumumanyi. His Excellency Kyagulanyi talina muntu gwe yali ayise mu revolution eno kubanga naye yagisangawo. Era tasobola kujja n'angamba nti wire toddamu kuyogera nti Museveni yafa. Endaba genda bamu ebintu ye ndaba mbadde Kampala nga mbonaabona. Mbadde mbonaabona nzekka. Abapoliisi be Kawempe bwe baali batwala pikipiki yange bagijja kunze nze nabonaabona nze manyi we nayita. Ebinnuma byange oli mwegattako ku lw'okubanga yatukulembedde. Era n'amala avaawo revolution tekomaawo kubanga ebituluma byaffe bya munda byaffe bantu si bibye tetuyamba ye yayamba ffe. Kakati ffe abantu baffe bali Uganda babonaabona. Oŋŋamba otya nti ye ajja ŋŋambe nti wire toddamu kuyogera nga bannayuganda babonaabona. Era naye tasobola kyogera waayi alumirirwa bannayuganda ayagala kununula bannayuganda. Kyemugamba singa Katonda amuyita leero revolution ebeera efudde era buka bubuusi. Revolution ebeera nga chenja bw'otuuka ku lusozi oddamu buzza Advance Katini bwoti olujegere ne lubuuka ne lugenda ku nnanga endala. Bw'otuuka Kaserengeto n'okolamu bwoti ne lubuuka ne lugenda w'ovugira Akaserengeto. Bw'otuuka Kasozi ng'era olubuusa nga lugwa awalala. Kati revolution tennaba kuggwa. Era mwaba mulaba mbuye ya revolution mwerimba. Revolution kwe kubonaabona kwe tubonaabona. Nga mukyabba ssente za gavumenti nga mukyalimba bannayuganda ne mutubba ssente okuva lwe mwajja okutuuka leero. Revolution tesobola kusirika paka nga muvuddewo. Hold on, wamale kanzige. Mukitegedde. So tetusobola kukkiriza
kukireka kigende bwe kityo. Olw'okuba si be batuyita mu revolution, ebitunyigiriza bimala kuvaawo ne tulyoka tusse mundu wansi. Naye ng'ebitunyigiriza bikyaliwo tetusobola kussa mundu ku ttaka. Ekyo si kimaze? Oyo yenna aliwo akola emirimu mu Nuupu bannaye nga ayagala ssente, ekyo kyo temugenda kukifuna. Sinze mwogezi wa Nuupu, naye ekyo kyemmanyi kubanga bukyanga mukiyimbirira. Bakiyimbirira bannaye Bobi Wine mukodo, akasajja kakodo, akasajja kale ati abaweeki yakeere agenda akole abaleetere. Museveni azibawa ku lw'okubanga azibba bubbi. Jjo yabbyeza IMF zonna yazimazeewo, zonna yaziridde yazimazeewo. Kati oyo bwazibagabira azibagabire. Ayina ente. Nakoma okuwulira waliwo akatabo akafuluma ka Africa bakayitaani. Nakoma okuwulira nga bagamba oba gwali mwaka ki nti Museveni ayina ente emigongo ng'obaze nti 1 2 3 4 ente milioni 16. Yali akamala okuwamba ye ne Matayo Kyaligonza. I repeat, ye ne Matayo Kyaligonza bagenda esaidi ze Bugwere, Bunyoli, awo watyawo ne babba ente z'Abagwere ne bazitikka ku mmotoka ne baziyingiza Kampala. Nkiddamu with authority, Matayo Kyaligonza ne Museveni babba ente z'Abannayuganda. Bateekawo olutalo awo, simanyira kwena, simanyi bikyawo mu bitundu awo, Bugiswa awo, ne babba ente z'Abannayuganda ne baziserengesa emmanga. Ne babba ente z'Abakalamojja ne baziserengesa emmanga. Oyo mugenda abawe ente, mugenda abawe ssente, kuba ye ebibyabbi ebibbe. Waliwo yambuza, naye obwo obuvumu bw'oyogeza obujjawa? Ennaku gye nayitamu, ennaku gye mpiseemu ne gavumenti ya Museveni, tetulina kye tufiirwa. Tufiirwa ki? Kiki kye tutabonyeebonye? Waliwo yambuza, naye bannange bw'olowooza ennyo ku bintu bye tuyiseemu ne Uganda weeri weyandibadde ne weevudde, owulira nga tetuyina kye tuluuzinga. Okujjako okwogera amazima. Sky Soldier yakootinga ekintu, nze nakiwira ku Sky Soldier, ye yagamba simanyi oba yakijja ku Malcolm X nga bakyasoma. Yagamba bw'ati, toyinza kumanya buvumu bw'oyina paka okutuusa nga kyokka ky'osigazza. Nga kyokka ky'osigazza kubeera muvumu, kwolwo lw'otegeera nti n'oli mu buvumu. Sky Soldier ye yakikootinga, gwe nakiwulirako naye. Nze omanyi bagamba nze nsoma Bayibuli, sisoma bitabo bingi, nsoma Bayibuli. Kakati ye yasoma, simanyi Malcolm X, simanyi baani, nze abo sibasomangako. Sibi ebyo. Nga sinagenda ku kyawandiikibwa oba okunnyonnyola ekindeese ekirala, njagala kwogerako katini ku programu gye mwampeereza eyabadde eya Mama Fina ne Pastor Sempa. Mama Fina gye yagambiddemu mbu Katonda alina waakoma. Mbune Katonda alina waakoma n'abaako n'ebimulema. Ndowooza Katonda waakoma Mama Fina watandikira. Kuba Mama Fina yatugambye Katonda alina waakoma. Mwe Bannayuganda wammaleka mbabuulire. Abantu bwe babulwa amagezi ebyo bye boogera. Gwe Mama Fina ayina gwe ow'amaanyi atandikira Katonda waakoma. Wayimira mu kamera n'otugamba mu nnaku mmeka ogenda kuba otuleetedde abatabaawo. Era n'otugamba bano abamusaate bano banyize peesa fu batuwe. Tuwe abatabaawo. Gwe w'amaanyi ennyo. Tuwe abatabaawo kuba Katonda waakoma gwe w'otandikira. Ekirala, omunaddiini omu gwe wagambye mbuno basaba ne bajja n'enkyakya. Munaddiini omu ayina enkyakya ku kigero oyo gw'ogamba. Asinga ba Mama Fina 10.
mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'abantu. Gwe Mama Fiina nkubuulira munnaddiini omu gwe bagambye ayambala kakanzu akakutuse ayina enkyakya ku bigere nga talina na niigiina, wagambye nti engatta ey'ebbeeyi gy'alina niigiina wa makulu nnyo okusinga gwe Mama Fiina. Tewali wali wafudde muntu ne bagamba mudduke muleete Mama Fiina gy'atusabire. Tewali wantu we baali beetaze ne bagamba mugende mudduke muleete Mama Fiina. Naye buli kintu ffe Bayibuli kagaba amaziga kebe ennaku etandika na kusaba. Kati gwe Mama Fiina weewummuze ekyala sempa naawe ate noonya, leka kutuleetera ate kukubuusabuusa sempa. Kolayo ku by'amakulu sempa. Bayibuli egaana empaka ez'ekisiru. Bayibuli egaana empaka ez'ekisiru. Kakati ogenda otya ku TV Pastor Sempa mukole program nga yakuwakana ne Mama Fiina. Era kubanga program bagibawa ne bakwira ku ssaawa bwe ziti olunaku bwe luti ojja kuba ku program ne gundi. Kati ate naawe Sempa tukumanyi oli muyaaye nnyo, naye ate leka kukisussa musajja gwe naawe oyo naye mumaze. Ngenze ku byawandiikibwa. Olwaleero nzize okwogera ku bubbi obuli e Uganda ate n'okulagula. Leero nzize kulagula waliwo ekintu ekigenda okugwa e Uganda nkiddemu omulundi ogwokubiri. Waliwo ekigenda okugwa e Uganda nkiddemu ogwokusatu. Waliwo ekigenda okugwa e Uganda. Museveni weesibe ebbiri. Either tulaba omulambo gwo oba tukukwata. Ku bibiri Museveni waliwo ekigenda okugwa e Uganda. Nkubuulira nze nja bibabuulira. Waliwo ekigenda okugwa e Uganda kinene nnyo kyemutalabangako, n'amatu gammwe kyegatawulirangako, n'amaaso gammwe kyegatalabangako, n'emitima gyammwe kyebitafumiitirizangako. Katonda agenda kireeta e Uganda. Katonda agenda kibakolera e Uganda. Nkiddemu mbabuulidde. Wulira, olunaku lwatuuka ndi ku babbi ba Uganda, kati ndi ku babbi leero be nagiridde. Atwine Museveni, Janet, mwenna gavumenti nga bweri mwenna ababbi, akakundi k'ababbi. Olwaleero mwe mmere ndeese mubbi eggwanga ne mulikaliza. Naye si mwe musoose okubba. Leero mbaleetedde ekikolimo ky'obubbi. Era leero essala gye tugenda okusaba endala eyeeyunga kwezi ennyingi. Ekikolimo kyammwe mukikwate mugende nakyo era nakyo kibatwale mu linnya lya Yesu. Mu bikolwa by'Abatume Ssuula 5 mulimu omusajja n'omukazi bamuyita Ananiya ne Safira. Ennaku ezo abamu baweereza bannange ku Prayer Warriors Online Church waliwo omusumba abadde atusomesa ku bubaka buno, Ananiya ne Safira. Ananiya ne Safira baatuuka ne babba Katonda. Ne babba baali balina obuvunaanyizibwa bwe baali balina okutuukiriza. Ne basaba ne beeyama ne bagamba buno obuvunaanyizibwa tugenda butuukiriza, era kasita tutunda ekibanja kyaffe ssente zonna ezigenda okuvaamu tugenda zireeta mu maaso ga Mukama. Nga be bakyeyamye. Ananiya ye musajja, Safira ye mukazi. Ne bagenda Mukama n'abawa omukisa, ne batunda olusuku lwabwe, ne batunda ekibanja kyabwe. Olwo nsoma byawandiikibwa kubanga ebintu bingi njagala mbiyiteeyitemu mangu genda osome. Gojja genda obisome. Nze ngenda byogera bye nnaabasiyogedde ojja bisoma kasita mbeera nga mmaze okukuwa reference n'okunnyonnyola ebisigadde ojja bijjawo. By the way, njagala okwebaza Katonda kubanga musoma Bible abantu bajja ne bagamba mu butuufu kino nkitegedde, wano nasomyewo, wali nasomyewo, ekyanmpadde amaanyi nti bwe muddayo musoma Bible bambi Mukama abawa omukisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okusituka ne munoonya Katonda. Ananiya ne Safira ne bagenda batunda ekibanja kyabwe. Bwe baamala ssente ne bazaawulamu ne basigazaako ekitundu. Ananiya ye yasooka mu kyaki najja.
atuuka bayibuli egamba n'aleeta ssente wa Peetero anti omanyaawo nawo abasumba bababbirawo nnyo awo abasumba bababbirawo nnyo ne bababuulirawo enjiri ne mukankana n'oddayo n'otunda ne firiigi n'omuleetera ssente. Ananiya bw'amala okutoolako najja Peetero n'amugamba, Ananiya, zino essente ze watunze mu lusuku nga bwe wayogera, kubanga wagamba okuleeta ekyaddala kyonna nga gwe weeyama. Kati bw'oba weeyama ate nga n'amugamba amazima gennyini musajja wa Katonda ate kati nze nsobola okulimba. Musajja wa Katonda siyinza kulimba abasajja ze ssente ze bampadde. N'amugamba Ananiya, n'amugamba kubanga olimbye Mukama kati gw'owedde. Bayibuli egamba Ananiya n'agwa ku ttaka n'afa. N'ayitawo ebivubuka n'abagamba mujje mu mutwale mu muziike. Wayitawo essaawa 2-3 mukazi we n'ajja n'amubuuza Safira, wamma gyebale, wamma zino essente bbaawo ze yaleese ze ssente ze mwatunze? N'amugamba kyekyo kyennyini musajja wa Katonda, kyekyo kyennyini era nga bwe twatunze era zennyini bwe twazikutte tuzireeta ng'era bwe yazireese oweewange. N'amugamba olimbidde ki Omwoyo Omutukuvu? Safira, lwaki olimba Omwoyo Omutukuvu? Ate olusuku lwali lwammwe era ne bwe mwatunze ssente zaabadde zammwe, naye bwe muba mwewaddeyo okutuukiriza lwaki ate mulimba? Kubanga olusuku tetwalubasaba, tetwabagambako nti mutuleetere. Mwe mwatugamba bwe mutunda zonna ze munajjamu muzireeta. Kakati ate kwa mukazi wallahi ya Mungu nkubuulira, alhamdulillah bannange ssente zeezo. N'amugamba ebigere ebitutte balo bikukime, n'agwa n'afa, naye ne bamutwala. Ananiya ne Safira baafa nga ba mu kkanisa, ekyo njagala okikwate, era baali mu kkanisa eri Peetero gye yasabiramu omuntu oli gwe yagamba ffeeza ne zaabu siina, naye kyennyina kyenkuwa, mu linnya lya Yesu situka otambule. Eyo ekkanisa we baali mu kkanisa, ate era ekkanisa eyo ey'abatume newe ekitabo ekizimbe n'eŋŋamba ekkanisa ey'abatume Kristo gy'akomawo kuno etaliiko bbala yadde olufunyiro. Awo ne bafa ne babaziika, naye Bayibuli egamba bwe bamala okufa Omwoyo Omutukuvu n'ayongera okutambula okusinga ne bwe yali atambudde. Ngenda kusomako olunyiriri lwa 14 lwokka, kubanga ebyo byonna bye njogedde biri mu nnyiriri eziri awo ezisigadde awo, naye njagala tusome olunyiriri olw'14. Olunyiriri olw'14 lugamba bwe luti, nti nno abakkiriza ne beeyongeranga okwegatta ku Mukama waffe, bangi abasajja n'abakazi. Omuntu afudde mu kkanisa, omuntu afudde agudde wali mu kkanisa, omusajja n'omukazi bafudde, ekyo tekyali kikangabwa. Ekkanisa ne yeeyongera, abakazi n'abasajja ne balokoka, abantu ne bongera okulokoka, naye twali badde tulowooza nti bano bwe bafudde abantu tebagenda kulokoka. Eyo y'ebikolwa by'abatume 5. Kati genda mu bikolwa by'abatume essuula ey'12 olyoka olabe. Bayibuli egamba bw'eti, awo Herode n'agolola omukono okukola obubi abamu ku b'omu kkanisa, n'atta n'ekitala Yakobo muganda wa Yokaana. Neyeeyongera bwe yalaba nga kibasanyusiza, neyeeyongera n'akwata ne Peetero n'amusiba, ekkanisa n'esanyalala. Ase Yokaana akutte Peetero, ekkanisa n'egwamu nnabe. Bali bafudde, ekkanisa ne yeeyongera okukula. Bano omu afudde, omulala bamusibye, ekkanisa ne yeesiba.
Bible and politics birisi bibanyonyodde. 1 bwe yama ekintu mu maaso ga Katonda kituukirize. Bwe yama ekintu mu maaso ga Katonda kituukirize. Ekyo kye kisooka. Kati njagala genda kubiteeka mu politics. Museveni enziba gy'obbye Uganda, Anania ne Safira Katonda teyabavunaana lwakuba nti baleeta esente ez'ekitundu. Yabavunaana bubbi na bukumpanya. Petero yabagamba, Petero yabagamba olusuku lubadde lwammwe, kati ekibalimbya kiki? Ne sente zibadde zammwe, kati ekibalimbya Omwoyo Mutukuvu kiki? Mwandituukiriza ekyo kye mweyama okukola. N'olwokuba temukikoze nga bwe mwabadde mulina okukikola, kati mmwe muveewo ekkanisa yeeyongere egende mu maaso. Museveni Mukama yakuwa obuvunaanyizibwa obw'okukulembera Uganda. N'akuwa n'omukisa mu byonna by'obadde okola, n'obba n'ogattako n'okulimba. Ebigere byatwala Anania bikunone. Era nga bwe weekubana nabagamba omukazi muka Museveni omwaka gwali gwa 2016 2011 nagenda Kololo ku gundi esembayo, rare esembayo. Muka Museveni n'ayogera ebigambo bino. Janet, Bannayuganda munnyambe mumpere Muzeeyi akalulu ekisanja kye ekisembayo. Ani agenda okumpeera Muzeeyi akalulu ku lwange mumumpere ekisanja ekisembayo kino bwakimala agenda asiibule. Agenda omumpeera akalulu awanika omukono nempanika omukono. Nga mmanyi Muka Museveni byayogedde bituufu kubanga ekisooka mukazi mbu mulokole. Tumusaamu ekitiibwa maama w'eggwanga. Atuga mumuwe ekisanja ekisembayo. Nange nenguwanika. Era ekyo ekisanja kyembanyumiza kye nabbiramu akalulu ka NRM. Ak'omunda akebweru temugamba mbu nabba Besigye akalulu. Nabba kamunda kali akansereko ne bamwine ako ke nabanyumiza wano. Nga ndi muzibu nnyo mu by'obufuzi awo mu Kampala Central nga nsobola okuditamininga ani agenda okwesimbawo ku bwa MP. Nze nagaana bamwine, nze nalemesa bamwine okwesimba mu Kampala, yali akiridde. Yali agenda kulya kamyufu ka NRM, nze nakamukuba, si nsereko. Nze nakamukuba kuba nze nawansereko obululu. Twabukolera ku New Vision, nembubbayo, nembuwa nsereko, netubulonda, nabagamba nze omu nalonda obululu 5 mu kamu. Nava n'obululu 5 waka nga mbumaliriza akamu ne bakampa wali. Hold on. Kakati Muka Museveni natulimba bwatu. Era Kololo nakoma 2016 nempagira Mbabazi mu kulonda n'ennonda Besigye. Naye nga Safira ye yannimba mbubaawe akoma nkisanja ekyokugira. N'olwaleero yasabira bbaawe akalulu. Anania bw'amala okulimba baateesanga ne Safira era nga bamanyi n'ekyokwogera. Kyova olaba buli kintu kyonna bakivuluga babiri. Ono yamugamba namugamba kakati gendo bagambe nti syllabus ekyuse tulese syllabus endala tusoke tusomesa abasomesa ate n'abasomesa bagende basomesa abaana ne basomesa tebabimanyi. Abasomesa ne bagamba banaye syllabus ikyusiza nga tamu etandika. Tetubitegedde bye tugenda okusomesa abaana tubitegedde nti mwe mu busomesa ebyo. Naye nga bakimanyi nti bye baleese okusomesa abaana kutta future y'abaana. Obuvunaanyizibwa bwe bajja okukola bubalemye okukola. Kati mmwe bwe mufa Uganda yeeyongera kukula. Kubanga enkola yammwe
ezibira gwanga kukula. Ananiya ne Safira bali enkola yaabwe eziyiza church kukula. Bible egamba abasajja n'abakazi kubanga ne wana abaafa kwaliko omusajja n'omukazi. Omusajja yali aziyiza abasajja okulokoka. Ekkanisa agiziyiza okula n'omukazi nga naye kyekyo bombi Katonda n'abajjawo. Bible egamba abasajja n'abakazi ne beegatta ku church, church n'ekula. Kakati church gye twogerako Bible and politics Uganda, Museveni ne mukazi wo bwe muvaawo leero enkya Uganda ekula. Nalabyeko simanyi Bombardier zibalemye okumaintaininga maintenance kati bapangululemu nga spare bamuteeka mweno. Emu ye yawe efuuse ya kupangulula ze baakagula ennyonyi Uganda ze yakagula zagudde ku ttaka tebasobola zikozesa, tebasobola zimaintaininga ninga bazireeta bagamba wano mu kalulu Museveni azizaawo ennyonyi. Nalaba Fulufiga ng'ayomba banamwenga muli bazibu nga Museveni azizaawo ennyonyi zino ne mugamba Fulufiga genda mpola Fulufiga. Kitaawo bw'aba ekkolo lwe nakyogera nayogera ebigambo bino nabagamba video zange nze ekolera gwe bwombuulira omutwe oba bw'oyogeramu ekigambo yonna ngikuddiramu video. Kolo lwe nayogera ekigambo kino naali nsomesa Fulufiga ne mugamba Fulufiga bw'oba kugamba nti kitaawo ye yali nannyini wa Nana Hostel, ye yali nannyini wa Mish, ye yali nannyini wa Sapinto, ye yali nannyini wa Garden Courts Hostel, ezo zonna zirawo mu Kikoni side awo ne mu Makerere. Ne bagamba nti ezo zonna zaali za kitaawo nti naye omusika omukuza yazitunda nti nakukolerayo bukioski busatu wali ku paaka empya. Gwe n'okubendulu n'ogamba bannange omukuza akinkoledde. Omukuza weebale nnyo weebalire ddala kubanga onkoleddemu kioski obeera oyina ekikyamu ku mutwe. Mbuffe twebaze Museveni okututerawo kioski nga yatunda hostels za kitaffe Uganda. Amin yalekawo ennyonyi 10 mbutwebaze 3 zaleese kakati ate ziizo ne 3 emu bagipangulula emu yo yatuula zibadde zikyali 2 kati bapangulula emu ne bapanga emu kati bakubireko mu ngalo. Ananiya ne Safira mwina kufa Uganda ekule. Ananiya ne Safira mwina kufa kubanga muteesa babiri bali basula mu buliri bumu. Era ne bateesa bwe banaatunda ekibanja n'omutemwa gwe bagenda okujjako n'engeri gye banaalimba. Era nga bwe batulimba babiri. Kati jjo omukazi yakomyewo n'ajja atulimba n'atukkirizisa. Ensi za Africa tezaakiise mu Europe. Tezaakiise mu Europe. Era twakikkiriza abamu. Era tuli wano twebuuza lwaki Abafirika tetumanyi kusamba mupiira okubanga tetwatuuse kukiika mu Europe. Kati Ananiya ne Safira mwina kufa. Nkugambye bano abantu bonna ebizibu bino byombi bibiri byali mu church. Ekyomu bikola by'Abatume sura 5 kyali mu church n'abantu ne bafa. N'ekyo ebikola by'Abatume sura 12 kyali mu church ekkanisa ne yeesiba. Amakanisa ne bagaggala ne badduka ne bagenda Bible egamba ne bagenda ne beekweka ewa Roda, Sister Roda, ne balyoka basaba. Rebecca Roda ne basaba ne bagamba nedda Mukama nedda waliwo omulabe akutte ekkanisa. Oli teyali mulabe. Ananiya ne Safira okufa teyali mulabe, si ye yali alumbye church. Wano okutta Yakobo n'okukwata Petero okumuteeka mu kkomera oyo ye yali omulabe. Museveni ne mukazi wo mwina kufa bwe muba temunnaba kufa. Ekyo ky'okutunoonya si y'ensonga. Nedda. Ensonga mwina kufa ekkanisa ekule. Mwina kufa Uganda yeeyongereyo. Mwina kufa Uganda efune zi train.
Mwina kufa Uganda eddemu efune ennyonyi omuntu agendako Kasese dakiika 45 zimumala okuva Entebbe agende Kasese akomewo mu ssaawa 2 abeera amaze okugenda n'okukomawo n'okyakola ebirala. Ekyo mmwe mukituulidde Anania ne Safira mwina kufa kubanga ebyo mwabisangawo. Waliwo omuntu nkugambye yaŋŋamba mu vaka ye ya siniya 4 yasuubulanga ne anti we ebijanjaalo ng'olunaku bagenda e Kasese emirundi 3 basuubula ne baleeta ne basanga abasuubuzi ku railway station yawo ne babaguza ne balinnya eddayo ne basuubula ne baleeta ne baddayo ne bakomawo ng'abasuubuzi babasanga awo ku railway station abava mu Owino ne bagulira awo ne babawa ssente ne balinnya eddayo akawungezi ne bakomawo ne batunda ebisembayo ne bagenda eka ne beebaka nga basuubudde Kasese emirundi 3 olunaku ne bafuna amagoba ne bagenda eka ne beebaka ate nga tebakooye kubanga babadde mu train. Si yagenda kumenyeka banayindekandeka tonkoona kaawo mpulira wanti muneyi mbadde Kasese katulero bw'oba ogenda Kasese eyo wiiki bakulinda oli eyo nkugambye olunaku lumu nga basuubula emirundi 3 ne bwe bamaliriza ssaawa 4 ez'ekiro ne bagenda eka ne beebaka nga basuubudde Kasese. Kati Anania ne Safira mwina kumala kufa ekkanisa ekule Uganda ekule. Mwina kumala kufa leero eddewo kubanga Museveni ndo yazizaawo leero yatulagayo PDF nga slippers ziri ez'ebyuma bazijjeewo bateekawo bibaawo era nga batukkirizisa ebibaawo bigumu nnyo okutambulirako leero okusinga ebyuma byayo. Katubakubireko mu ngalo Anania ne Safira mwina kufa kubanga kimweyama okukola si kye mukoze. Nkugambye ntandise wano nga njogera ku mwana Serugo Isaac abulidde mu Uganda. Poliisi ewagira oli eyabba omwana eyabuza omwana naye nga Museveni bwe yajja yagamba kisoboka kitya Munnayuganda okubulira e Uganda nga n'empiso tebulira mu nnyumba. Kisoboka kitya nga nze waffe anti wange gye nakulira ne maama empiso bwe yabulanga twafulumyanga ebintu byonna mu nnyumba ne tuyisaamu magnet mpaka ng'empiso tugirabye. Bigambo bya Museveni. Olwero Bannayuganda babulidde Uganda awo ye pulezidenti Anania ne Safira mmwe mulina kufa era mbabika Anania ne Safira mwafa. Nabagambye juzi waliwo ebintu bye baprogramminga ne babiteekawo twategeera mu mwaka gwa 2012 ne tutegeera nti 2022 kata yegenda okutegeka World Cup nga simanyi nti nno ndijjako ne kata. Kati olwaleero ndi wano ndi kata nakugamba juzi emisinde egiwedde nali mu Khalifa Stadium egenda okutuuza World Cup. Era ndi wano nze ngenda okubeera ku miryango egy'abagiyingira ekisaawe okulaba World Cup bwe naaba nkyaliwo wano bwe naba sikomyewo Uganda. Ate ne bwe nkomyewo Uganda era nja kudda nzije ndaba omupiira kubanga ID njiyine ya wano. Just neetaaga zinzija wali ewamaka okundeeta Entebbe ninnye ennyonyi kubanga byonna bibeera bisasule. Neetaaga omutwalo nga gumu gukka bwe ntambuzaawo ebigere embeera sisasudde. Bwe ntambuzaawo ebigere nenve wakano njja ku kisaawe ninnya bulinnya ne nkomawo wano. Naye twategeera dde olunaku World Cup ensi egenda okukyaza World Cup tugimanyi. N'omwezi tugumanyi ne World Cup lweneggwa. Kati Museveni wafa newankubadde okyali mulamu kuba ffe olunaku twalulaba. Kati gwe Anania ne Safira bwe mufa ate temufaanagana nga Petero ne Yokaana ne Yakobo. Petero ne Yakobo ekyo kizibu kigolodde mukono ku kkanisa. Nkugambye essula ye12 etandika ng'egamba bw'eti awo mu biro ebyo Herode n'agolola omukono okukola obubi abo mu kkanisa n'ekkanisa yonna okutwaliza wamu. Kati ate eno yo mu ssula ey'okutaano egambye bano olwafa Uganda n'egula ennyonyi ezitegeera si tukutuku
bano olwafa Uganda neddawo neeterera. Bano olwafa emirembe nigidda mu ggwanga. Omusajja Muwanga oyo munnabyabufuzi bamuyita Muwanga biki? Muwanga oyo yazaalibwa we Mitala Maria awo yali alina n'egundi. Paulo Muwanga oyo w'ebyobufuzi alina ekyuma awo Mitala Maria ewaffe awo Mitala Maria munambuza neewire wamwe yewa oyogera buwama simanyi wawa isingiro gwendeka nkugambya we waffe Mitala Maria Muwanga alinawo ekyuma yali alinawo ekyuma kya kasooli n'ekyemmwanyi. Paulo Muwanga yagamba bannayuganda mutize ne Museveni mumanyi mbadde naye ebbanga binabiragula mu 8 n'agamba bwe mutalirwana mucha chance kizanga ze fe mutugobye naye bino wammanga fix kyanga ye yagirabadda wali abantu abalaba fix kyanga obudde bukyali n'agamba bino ebintu wammanga mugenda birabako Museveni omweta guluza akaali bakatonda. Omusajja yagamba bwati Museveni ne bwatemya bwati ntegeera kyalowoozezza. Genda labe kooti eyo gyeri n'agamba naye okumweta kuluza ali bakatonda ntyo kubanga Uganda muliba mwetemyetemyemu nga tewakyali ayogera na munne. Mulibanga bw'osanga omuntu mu kkubo odduka oyingira game park ensolo zikutaase ku muntu munno. Saate ensolo bwekugoba olina genda mu bantu bakutaase. Muwanga yagamba mulidduka n'ogenda ne weekweka wakati mu mpologoma odduka Museveni ne munnayuganda munno si bye biriwo. Omuntu aba atambula ekiro n'alengera omuntu n'agamba oli si muntu ajja awo ne yeekwekawo. Omuntu yandibadde agamba omuntu angoberera ono leka mulinde tuyite wano ffenna nedda baaba. Omuntu abuuza naye yani angoberera. Omuntu avuga emmotoka atinga mu kifo ky'okutunula eno gy'alaga amaaso gamuli mu kasaidi mira kano akawano wagula naye ye emmotoka obwedda emmotoka obwedda engoberera egamba ki n'akyamako ku petrol station alabe ddala emmotoka egoberera ye agenda okulaba nga naye epaakinze kumbe oli naye azze kunywa mafuta n'agamba bano bagoberera nze n'asimbula n'agamba owange leka nkyameko ku dduuka wano ngula akasoda ndabe obe n'emmotoka egoberera nze yaluuzinze dda balance alaba emmotoka emugoberera n'akyamako kadduuka kumbe n'oli enjala ebadde emuluma nakuba essimu bannange munyambe waliwo emmotoka engoberera baba bagenda kujja omutaasa ng'oli atuuka wakyamira ng'agenda obannange muddeeyo abadde tangoberera abadde tagoberera nze naye emmotoka wamma engoberedde kuva eri mpaka kumbe bambi naye abadde ku bibye ekivaamu awo okutomera kiki emmotoka ebadde engoberera wallahi ng'ebadde temugoberera ebyo. Paulo Muwanga yabiranga yagamba we Museveni ali banaatera obbavaako yeno embeera gye mulibeeramu. Paulo Muwanga fixture yagiraba n'agamba bw'ati muliba temulisigaza minororo zino enkadde Katonda alibapangirayo mpya. Zino zo enkadde zetuleseewo zetwabaterekera zonna agenda zimalawo. Nkugambye Paulo Muwanga yakyogera gendayo kinoonye. Temulisigazaawo Katonda bw'aliba tabayambye kubapangirayo ndala muliba muwedde. Katulwayo ndabye ab'ebushenyi bagambye bwe bati bali Katonda beyawadde amafuta gaabwe gavumenti yagenzeyo n'egapima n'egagira bwati kati ekyapa kyabuze abaliwo bawedde. Abatuuze bagambye bwe bati gavumenti tukuwadde ennaku 3 otubuulire oba gano mafuta oba si mafuta era tugafunamu tutya. Ne Museveni ali eri abayeeyeza kakati ali mu kukyusa kyapa. Ekyapa kigenda kufuluma nga kiri mu mannya ga Kayina Emizimu. Awo wonna nga yagulawo 1942 gwe baazaala mu 76. Bagenda kutugamba nti Kayina Emizimu yagulawo 1942. Bano abasajja tebaswala Anania ne Safira bw'obalaba. Kufa balina kufa. Abasajja n'abakazi balokoke. Ekkanisa ekule. Uganda egende mu maaso. Nze mbabuli abanyankole bagambye banyankole bakigabe bali awo ebushenyi bagambye kati tukola bwe tuti naku 3 mutubuulire. Gano mafuta si mafuta. Mwe mwagataddewo oba ga Katonda. Tufunira watu gasengejja tutya.
bo bayiyewo amagye tewali kuddamu kusena mafuta. Paulo Muwanga yagamba muli bate mukyalina kya bugagga Katonda bw'atali bayamba kubateerayo birala bino byo Museveni agenda kuba bimazeewo. Ekirala Museveni agenda kubatta okusinga bwe muttente ku lw'omukaaga. Nkugambye waliyo abantu Katonda be yayawulirako nga balaba fixture. Omusajja yabyogera mu 8 myaka 40 bye tulimu. Paulo Muwanga wumula mirembe. We waffe wali mwana we waffe wali emiti yana gwe. Omwana agenda okukola COVID-19 gundi ono wakadaga mwana we waffe wali ebusoga yani ngobi lugorobi yani mwana we waffe wali busoga ono Paulo Muwanga mwana we waffe wali emitala Maria we bayita mu Katuba awo era wova bwoti otuuke mu Katuba otuuke ku ddwaliro ly'emitala Maria genda wobuuze bakulage wa Paulo Muwanga yatulagula ebintu bino emyaka 40 n'abagamba Museveni gwe mukubidde ez'endulu ngajja gye emiranga gijja kumala kwenkanankana emiranga gye muli kaba giri mala kwenkanankana n'endulu gye mukubye Katonda bataasa Museveni najja wano ne mbasomesa ne mbagamba bw'oba owulira nga toyina ky'osobola kukola genda mu maaso ga Mukama okaaba amaziga ng'okaaba nti Mukama tugyeko Museveni gwe yogera ekyo kyokka tomanyi kusaba naye owulira obulumi yogera ekyo kyokka nga bw'okaaba amaziga Bayibuli egamba bweti genda osome okuva essula 3 Mukama agamba Moses mpulidde okukaaba kwammwe amaziga gammwe essaala n'amaziga bituuse nze zebbanunula nagamba gwe bw'obanga ebyobufuzi obitidde Museveni bw'omulaba odduka olinga ng'Abayisirayiri omusajja Goliath yabonyabonya Isirayiri nnaku 40 aga Goliath nga bw'afuluma nga bonna badduka bayingira munda kati goyinza okuba nga naawe olinga Isirayiri bwe yali ebiseera ebyo Goliath n'afuluma n'abuuza bannaye mu Isirayiri mwonna temuliimu muntu tetwonoona amasasi mangi kirira wano nange nzikirire bwonzita tugenda kubeera baddu bammwe bwenkutta mugenda kubeera baddu baffe Isirayiri ne yeekweka ekyo Amini yakigamba Nyerere yamugamba Nyerere saagala tugende wala gwe kola bwoti ekya Tanzania ne Uganda tukisootinge babiri jangu tusinkane mutukula nze ngendo tambula ekitundu ekinene nga yagala mukubene yabali mwezo eno bali mwezo yagamba yakamu bwati naasituka neno nakuba ow'emmundu neba nange kyamani bali mwezo honalebo musajja gwe naawe genda olaba akatambi ako munamukweno bwe Amini yagamba Nyerere nti gwe Nyerere totawaana bino eby'emmundu tubiveemu sembera nange nzije tusinkane ku Kagera akuba munne kibenga kiwedde ate oli yaleeta sabasaba kati nawe oyinza okuba nga otidde nga buli Goliath Museveni omulaba nga Goliath tomusobola nakugamba genda ku maviivi gwe kitagamba ngenda kukwata abanjogeddeko ng'odduka ng'oyingira munda ngenda kukwata abanjogeddeko ng'odduka ng'oyingira munda kale tukkiriza gwe bwotyo bw'oli obugumu bwo bukolaawo weggalire mu kisenge okaabe ukabirire Mukama agamaziga Bayibuli gamba okusinzira ku Katonda statement gye yawa kwolwo yagamba amaziga gammwe gatuuse jjukira amaziga gakaaba gakkirira bwe gagwa ku ttaka gaddamu ne gayimirira ne gasituka ne gatuuka mu ggulu genda okaabe waakiri fe abasobola okwogera katwogere nze mukazi wange yangamba bwati si kyakubala kuba nakugamba n'ogaana kati si kyakubala kyonna ekinajja tejja kuba breaking news kuba kisuubira ne mugamba kati gwe okitegedde oli mu kifo ekituufu waliwo bba abakkiriza bo baleke boogere ate omuntu akuba kugamba mwana wange oyo omusajja gwolaba yatta ne galanga yamanye ebibye era baabikola bonna nze nyina kye nali nkoze naye babikola bonna be bamanyi omusajja oyo yatta Kabira be bamanyi ne Kabira sikolangako naye
wakiri mugende mukabirire mukama omusajja yagamba Museveni waliviirako bannange Uganda eri bakipapula Katonda alibataasa butaasa omuvubuka alifubutuka magere ekyo yali agenda kyogera n'akirekayo yakigamba nze awo nenva mu kirooto awo nenva mu kirooto muwange ekyo yakigamba nze nti alibataasa alifubutuka magere yali batakuluza ku Museveni wamahonole Kyagulanyi webale kujja nze mu bantu Museveni baafuga mu bantu Museveni baatiisa mu bantu Museveni siriiko ekyo kyo siriiko ebisigadde yamanyi nze siriiko nabagamba n'omusolo sigumuwa nze nkoleza nga enzimuwe awo nabuukawo nawo siriiko ate ne kuba nakwata siriiko nze wa mulembe guno Museveni ankwate kuki kasita ye yanneetendekera nze ankwate wamawulira Bannayuganda nze najja kyovulaba kati nnumwa nnyo obudde bwe mmaze eri ku batabani batamala emirundi simanyi baani obudde bunnuma tuyina ebintu ebyokusoma Bayibuli eno gye mulaba nnene bukyanga ntandika gibasomesa siwezanga lupapula lwayo siwezanga lupapula lwa Bayibuli eno tuyina ebintu byokusoma bingi tetunaba bimalayo naye obudde tusooka kubuzaako ene watamala emirundi kuba abaana NUP mwali muwuddeko ku Ssenyonyi ng'awemula kubanga Ssenyonyi ye kifaananyi kya NUP Ssenyonyi bw'ajjanga n'abawemula mugambanga nti NUP yatuwemudde ate n'atali ekyo olaba Tikyalumbuye wallahi Tikyalumbuye tawemula n'okuvuma luba lumu n'alumu lwagamba omuntu nti simanyi okanula amaaso galinga agente simanyi simanyi enkoko enywa mu luwendo ebyo kwegamba kale katugambe nti NUP evuma kati NUP yembye ennyo okusinga omuntu atta kwegamba omuntu eyasoma psychology agamba bw'ati mumuwemula nnyo era muvuma nnyo muli babi nnyo ngenze woonatta mwana gwe katukubireko mu ngalo gwe ne kitaawo oli atta ye mulungi gy'olaze wabula onaavuma ebivumo bye bimazeewo abantu bisa abantu bibamazeewo ate natandise nkugamba senga NUP yali eyagala bawemula nga bewa contracts nga bwe mugamba mbuno His Excellency Kyagulanyi yatutuma senga yali anoonya bawa contracts nga ayagala kuwemula mirundi senior senga wa NUP mirundi senior senga wa NUP ani amusinga okuwemula kuba yawemula ine Jambia awemula ine acid ndomula namba awemula ine mundu agamba kubesa simu mutwe ye byonna biyina ate naawemula oyo gwe twanditutte senga NUP yali eyagala abawemuzi kubanga ne yaliyo gwe twali tulinga gwe tulina alinayo gwe twamugoba mu mwamu wa contract era tugenda okuwulira ye mama Kaguta mwanyina wa Kaine Mizimu muganda wa Natasha simanyi muka Museveni era naamuzalira omwana Museveni nengamba nenda wano Museveni tosaaga kubanga bajjo yatugamba nti oyo full figure musajja kati Museveni full figure wamuzala ebyo mbiwulira buwulizi temubimbuuzanga mbu Museveni yazaala omwana mu full figure ye musika we ssebo Kaine Mizimu si ye musika babalimba omwana wa era Kakoza Mutale ye yakyogerako awo n'abuuza naye Museveni wamuzaala otyo omwana mu full figure yavuma Kakoza Mutale yavuma Kakoza Mutale lwakuba Kakoza Mutale yawukaddiwa si yoli wa 2 mu mwana baku Kakoza Mutale wa 2 era gwe full figure wawana obukulu buno Kakoza Mutale wandi muwulidde yayogerako bwogezi n'amubuuza Museveni lwaki wazaala omwana mu musajja munno simple thing like that omukazi yavuma Kakoza Mutale mbu omwana ye Museveni juzi mbandi awo nga waliwo omwana ajja omuvubuka agamba omwana si wa Museveni omwana wange tumutwale ku DNA nakiwala kingi n'abitulira n'agamba omulenzi genda oleete national ID mwana wa ghetto tamanyi na bya national ID kyekyamugisaako omwana mugende mwewandise mufune national ID bajja batwalako abaana omwana wa muvubuka Museveni yamututte
omwana talina ndaga muntu omwana bamubuuza nagamba naye ekyamazima seewandiisa ku ndaga muntu seewandiisa saafuna ndaga muntu ne bamugamba kati omwana siwuwo naye bannange endaga muntu yeezaala mugenda kyusa oluyimba endaga muntu yeezaala abalungi n'ababi omwoyo mulondo gweyagala era gumulunduula wabula bannange kiri Uganda wamma tusabe tuve wano obudde bugenze mwabazaalazaala nga temulina ndaga muntu si ndaga butonde endaga muntu yekutuusa ku prosesi ya ndaga butonde omwana bamututeko omugundi kale ate mbadde ndi awo mukamunye nga kamunye agamba simanyi somako wano olabe engeri Museveni gye badde akubye fulufiga oluyi genda mukamunye anti omanyi ate abali e Uganda temumanyi kiri Uganda ekiri e Uganda kitokota si kisandikire naye enziramu balagula waliyo ekiri e Uganda ekijja amaaso ku lutimbe nze mbabuulidde ekirala abatya mbu Museveni abanoonya Amini alina be yali anoonya weebali Amini taliiwo Obote alina be yali anoonya weebali Obote taliiwo tebageza ne babalimba mbuno Museveni abanoonya agenda anoonye banne ffe tuli banne wamma tusabe ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero nkwebaza olwa byonna Mukama byetwogedde Mukama amazima gabuze e Uganda Ananiya ne Safira batunze ebyobugagga bya Uganda ne babyegabanya mu kisenge babiri bwe bajja batuubwa ripooti ndala babyegabanya mu kisenge babiri mu bikola by'abatume sura 5 ne babyegabanya Ananiya ne Safira ne bakola ripooti Petero ne bamuletera ripooti nga ndala nnyo tekwatagana nabye batunze Mukama ebigere byatwala Ananiya bino ne Museveni ye Ananiya w'omulembe guno ebigere byatwala Safira bikomewo bino ne Janet aba babiri Mukama bwe banagenda Uganda egenda kukulaakulana Bayibuli egamba bwe bamala okufa mu lunyiriro lw'e14 mu lunyiriro lw'e14 ekkanisa negejja ekkanisa negaziwa Bayibuli egamba abasajja n'abakazi ne balokoka ne beegatta ku kkanisa Mukama tusaba ono ne Ananiya ne Safira e Uganda batuulidde Uganda tekulaakulana Uganda tekula amasomero magale amalwaliro gafuuse kattiro okuziika kuba kusasula okuziika osooka kusasula amalwaliro abantu bagaddukamu ebintu biri upside down lwa Ananiya ne Safira Mukama jangu ono ne Ananiya ne Safira Petero yagamba bwati Ananiya bw'oba olimbye Katonda kyoyogedde si kyekyo kirira Museveni mu linnya lya Yesu ebigere byanona Ananiya bikunone n'ebigere byanona Safira binone mukazi wo mu abantu babiri bwe munaava e Uganda ekkanisa egenda kukula n'ekkanisa ya Kristo egenda kukula Museveni oli Uziya era oli Ananiya alemesezza abasajja okulokoka abasumba baffe obadayivatize n'obajja ku mulamu olw'obusente abasumba baffe obajje ku mulamu olw'okuba fame baagala obbawa SFC abasumba baffe wabajja ku mulamwa olw'okuba batya okufa olw'okuba batya okwogera naye Mukama yeebazibwe ajja kusitula abalala Yeremiya yatambula ku street nga ye alangirira mwenenye bamukwata bamusiba naye enjiri yagiyisaawo Mukama oba bali baatya Eriya yasigalawo n'ayogera amazima nga bannabbi ba Katonda babase abalala babasibye Eriya yasigalawo Gekazi yasigalawo n'ayogera ebyo Katonda bye yali amugambye Museveni Ananiya ne Safira muyina kufa Uganda eterere muyina kufa ebyafa bizuukire muyina kufa abatannaba abantu basobole okusumululwa kubanga mmwe kizibu kya Uganda Ayi Mukama Katonda w'eggulu oyo malayika eyakutula Ananiya oyo malayika eyakutula Safira tubasindika leero mu linnya lya Yesu naffe omulembe guno ewaffe waliyo Ananiya ne Safira oyo malayika yakola operation eyo
tumukowoola nate akomewo omulundi ogwokubiri kubanga abadde taddangamu kulabikako walala wonna ng'alina gwakutudde. Oyo malayika Mukama mutusindikire anone mutabani wa Kalekyezi, anone Museveni Tibuhaburwa Lutabayiserwa ne mukazi we Kembabazi Janet naye bamunone. Awo Uganda eryoka etinte kubanga bo kyekizibu kya Uganda. Era Mukama tusabira ba Petero abali mu makomera. Waliwo ba Petero nga bo bwe babakwata Uganda ebeera esanyalala. Waliwo ne ba Yakobo bo babasalako dde emitwe. Ba Petero bali mu kkomera, abo baali baataakinga kanisa. Abo ba Petero tubasabira. Era oli malayika yakola operation emunona mu kkomera ne banejje banone mu kkomera mu linnya lya Yesu. Ne bano babanone banonebweyo mu kkomera bafulume ebweru. Naye Ananiya ne Safira bo balina kufa. Uganda efune emirembe. Mukama Katonda wa Ibulayimu tukwetaaga okusinga bwe twali tukwetaaze kubanga Uganda kutuse obunabbi bwa Paulo muwanga bwatuukiridde bwonna. Kati Mukama gwe twagala ojjo tutaase. Mukama jangu tusisinkane. Bannayuganda basisinkane we tuli, gwe wekka asobola okutujjawo, gwe wekka asobola okututaasa. Kubanga ate Mukama okufa kwabwe kulimu ekyama. Okufa kwa Ananiya ne Safira kwalimu ekyama, kanisa kukula. Okufa kwa Museveni ne mukazi we kulimu ekyama, ekkanisa egenda kukula. Education system ya Uganda ekule. Waliwo abakyala abayivu abaagala ojjiza engulu. Uganda waliwo abaana abalina obwongo obupya obugendo gitwala ku mutendera omulala. Mukama Ananiya ne Safira baziza Uganda mabega. Ensi zonna zirwana kukuza technology, kuteeka internet everywhere. Bano balwana kukutula internet mu Uganda yonna ekutuka eveewo. Mukama yangu wako wamma ojjo otaase Uganda. Ananiya ne Safira bwe bafa Uganda egenda kukula. Weebale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Era Mukama tusabira bannayuganda bonna gye bali, abali e Uganda n'abali ebweru wa Uganda. Mukama twetaaga ekisa ekirala kuba kati ffe twadda mu kifo kya Isirayiri. Tubonaabona Isirayiri bye yabonaabona luli, ffe tubibonaabona. N'abali mu mawanga g'ebweru babonaabona, n'abali ewaka nabo babonaabona. Abali mu mawanga g'ebweru baddu, ate n'abali ewaka baddu atera mu nsi yaabwe. Naye Mukama kuŋŋaanya amaziga gaabwe gonna bambi gakutuukeko leero. Nga bwe wayogera wagamba nzise. Tewatuma mu kununula Isirayiri tewatuma. Mukama n'okuluno tukusaba okke gwe wennyini ojjo tusisinkane otaase Uganda. Bannayuganda balwadde tubasabidde mu linnya lya Yesu basisinkane basumulule. Bannayuganda jangu balokole bagabirire ekyokulya tebalina byakulya. Mukama bannayuganda bali wali wennyini Isirayiri we yali we wajjira Isirayiri obunyonyi mu nnyanja n'oggula ebiyumba by'obunyonyi ebiri mu nnyanja bonna n'obukwata n'obubagabira ne babulya. Uganda awo weeri. Mukama gulawo ebibira oggyemu ebyennyanja mu bibira obawe balye. Gulawo amayumba g'obunyonyi agali mu nnyanja obawe balye. Mukama wane essaawa we tutuuse bannayuganda we wali we balina okuba. Isirayiri we yali nga teyoza naye nga tewunya, tenaaba naye tewunya, teyoza ate teddugala. Awo Mukama ekyo ekisa Uganda kyeyagala kati kubanga bali mu lockdown tebakyakola. Gwe bakwatira ebweru miggo, gwe bakwatirayo kumusiba. Waliwo ne bebakuba amasasi ne babatta. Kati wama Mukama akola bwoti, leka bannayuganda batuule ewaka bebeerera awo. Tebalya, tebafumba, tebalya, enjala tebaluma. Tebanaaba, tebawunya, tebooza, tebaddugala. Ekyo Mukama tulikibuulira abaana b'abaana baffe nti waliwo we twatuuka Mukama n'atuyisaawo nga tetufumba naye ng'enjala tetuluma ate nga tunyirira. Tetunaaba naye tetuwunya, tetwoza naye tetuddugala. Ekyo tuli kigamba abaana b'abaana baffe. Isirayiri yakikola, yababuulira. Ne babatwalira n'amayinja twagajja mu nnyanja. Kino ekifo twakiwandiika okubeera olusozi olw'ebikuta kuba twabakomolera wano twatumawo mu Masa ne Meriba kuba twanywangawo amazzi. Buli lwe twetoololanga twakomangawo ne tunywa amazzi ku lwazi luno ne tutuumawo mu Masa ne Meriba. Byonna Mukama baabinootinganga.
mukama tugenda kunootinga byonna ebyaliwo. Mukama tukwebaza olwa internet gy'otuwadde buli kimu tukimaakinze. Abaana baffe tuli bagamba nti Janet yagamba Africa eremereddwa okwetaba mu kikopo kya Euro kubanga tebamanyi kusamba mupiira. Ekyo twakiwandiise mukama. Tugenda kigamba abazzukulu nti waaliwo first lady yali yasoma ebitabo n'akuguka n'atugamba Africa eri mu Europe. Tujja kugamba abaana baffe mukama bingi, tujja bagamba by'otuyisizaamu, tujja bagamba by'otuyisizaamu mukama. Weebale Katonda wa Isirayiri era ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukama. Abalwadde tubasabidde bawonye mukama. Oyo mukyala tumusabidde n'omwana oyo Serugo Isaac yabula ku bazadde be tumusabidde mu linnya lya Yesu. Gwe Katonda yanoonya endogoyi, gwe yanoonya endogoyi za Sawulo mu kitabo ky'Abassekabaka ekisooka essula ey'omwenda ey'ekkumi. Awo wonna story ya kunoonya ndogoyi. Bayibuli egamba yatambula ensi ey'ensozi, ey'ebikko, ey'ensenyi, ey'ebibira ng'anoonya endogoyi ne zibula. Naye bwe yajja ewa Samweri endogoyi n'aziraba. Mukama, omwana Serugo bazadde be batambudde ensi ezo zonna, omwana abuze. Kati Katonda wa Isirayiri tunoonyeza omwana oyo Serugo. Oba ddala yagwa ddalu mukama mutuzuulire, oba ali mu kkomera mutuzuulire yonna gy'ali mukama, mutuzuulire yonna gy'ali mukama, kuba ggwe omanyi waali ne bazadde be basobole okuddamu amaanyi. Era tusaba ne gy'ali yonna mukama omukuume nga mulamu mu linnya lya Yesu kubanga mwana muto tewali nsonga lwaki afa. Era mukama n'abaamubuza babuze emirembe mpaka nga boogedde. Oba poliisi eguvuvubye mukama gwoli Katonda asala obwenkanya mukama, your chief justice, you're just, you're not fair but you're just. Mukama abantu bano bawe justice mu linnya lya Yesu, bawe justice bazadde ba Serugo Isaac. Mukama n'abalala bonna ab'okusabira tubasabidde. Waliwo omukyala ow'omwana atayogera Gerard Serunjoji, tukusabidde mu linnya lya Yesu okwogera. Waliwo abasajja batasituka mu temutambula muli awo mutuula butuuzi, nammwe tubasabidde. Nawe musajja gwe tukusabidde mu linnya lya Yesu situka otambule mukama. N'ebizibu byonna ebyenjawulo tubasabidde bonna mukama basumulule mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Aleyo ng'oyagala kwenenya addamu ebigambo bino. Ayi mukama, mpulidde ekigambo kyo, mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange, nenjatula n'akamwa kange okulokoka. Omwoyo omutukuvu annuŋŋamye. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oluwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu omwana Katonda ayinza byonna, amiina. Olokose mukama akuwa omukisa. Gwe kyoba okola just tandika okwagala Katonda. Kati tandika okwagala Katonda. Ebizibu byonna by'obadde oyitamu tuulaawo bimunyumize. Munnange mukama weebale kumpakisa, nange ompadde obulokozi gye mbadde mukama mbadde bwe nti kino kye kimbonyaabonyeza ate njagala onnyambe bw'oti. Mubeeraawo munyumye, gwe nyumya naye. Waliwo omuntu yaŋŋambye okimanyi kati nyumya ne Katonda nanziramu. Muwulirira ddala nga nziramu. Yaŋŋambye bannaye kati nyumirwa obulamu. Mutandika okunyumya ne Katonda gwe kigezese. Omugambe naye wamma mukama lwaki nze mbonaabona. Ojja kulaba ajja kukuddamu. So mukama bawe omukisa. Twebaza Katonda akola ebikulu. Bannaye mbabuulira olumu n'obujulizi kugamba nze bunsukkako olumu mba ndaba mbireka ne ŋŋamba oba sibagamba. Waliwo ebimu bye nabagamba ne mutakkiriza. Oli omukyala oli ow'okusanda nkubiddeko ne twogerayogerako naŋŋamba nkubuulire n'omwami wange yembu n'omwami wange kaakati ambuuza kyavudde ku kyokuba kati nga tuliira ku lusaniya. Emmere bayiwa ku lusaniya lunene ne bagirya ne bagimalawo. Olusaniya baaguze lunene bwe luti. Agambye naye yatiddemu ambuuza naye ennaku zino emmere osiika sitayiro ki? Ebyo Katonda byakola. Waliwo omukyalo omulala abadde naye yankubirako awo netusaba naŋŋamba buli lwabadde omanyi mmwe mubeereyo Uganda temwina gundi feeno ababeere n'ebweru. Waliwo ebiseera ebituuka nga sawa ya n'ebizungirizi mulinnya ku bizungirizi ne mutambu ne mulinnya ne mugenda ku mwezi
ne mulambula eyo abakyala bagenda ne balambula naye buli lwabadde alinnye ekizungirizi n'asesema n'alwala omutwe ne gumuluma n'asesema ng'ekyo kyo kati yakikwata era ng'ekizungirizi ayagala kiva mu agamba baba neeyiseddamu kugenda kubanga mpulira nfa omutwe gumuluma n'asesema nangamba naye pasita nfa ate nga mwe temulinnyangako ku nnyonyi ennyonyi enyuma naye kati teberezaamu ekizungirizi kati jjo yangaye munnange naavuddeyo nga sitegedde nagenza okulaba nga tulandinze ku ttaka ne ŋŋamba ddala gyenva ne mugamba nangamba pasita neebaza katonda kati awo tekyeraliikirira kati oba anaamalayo wiiki ku luddako katonda yamanyi so twebaza katonda akola ebikulu n'ebyamaanyi bannaye muyige okwesabira mugenda kunyumirwa obulamu muyige okwesabira bwe munatandika okwesabira mugenda kunyumirwa obulamu mukama katonda omulungi ow'ekisa abawo omukisa obujulizi bungi njagenda mbawaako bumuna bumu bwe mba nzijukidde naye nga kyekyo ekiriwo enkya nja baleetera details z'oyo mwana Serugo njabbawa n'ennamba ez'omupoliisi nzibawe ezeyamubuza nziyuga paka lwe banaatuwa munnayuganda oyo eyabula kakati lulabuno ani Serabeki bw'oba oli Uganda tolinnyangako kizungirizi nkusiba wano byabwereere gwe kikulume ffe wano tulinye ensi zino zaakula zirimu ebizungirizi ogendako ku mwezi mukama abawo omukisa bannaye nsigadde nze ASP Asimubire. I love you all. Mukama bakuume mweraba. YouTube channel yaffe gyeri Asimubire Bible and Politics. Yes, Asimubire Bible and Politics ye YouTube yaffe. Telephone number is +974 33 93 96 39. Awoba oyogera buterevu nange. Yes. Program eno tugiddamu ekiro ssaawa 3 ne tugiri streaming again. Era eyo yongibeerako kuba nange mba njagala nze ndi mugoberezi bweri eno sigibeerako kuba mba ndi bize mbeera nkola mbeera kweri ey'ekiro nange nembeerayo nenjiraba. Waliwo n'abamu abagiraba ate ne muddamu ne mugiraba eri ekiro mbeerako nga mbalaba. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa banjagalire. Mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Mweraba.